Omwoyo Omutukuvu ajja kubonekera. Era nga omwana gw'onaazaala y'alinunula Uganda mu buwambe. Amannya ge aliyitibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Eky'okumuwamba teweeraliikirira. Oyo omwana aliba yayiibwako amafuta, aliba ayagalibwa, aliba wa mukisa, era aliba wa ddembe. Ajja kumenyawo okutulugunyizibwa kw'abantu okuliba mu ggwanga n'okuwambibwa okuliba kuliwo mu biseera ebyo, era nga Uganda eriddamu n'eba ya ddembe nga bwe bwali mu kusooka. Kale kansikirize kubanga omwoyo mukama wakyo bw'ayagadde ninde okuzaala Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nzikiriza nga mukama Katonda ye mubeezi wange. Amina. Kyagulanyi Ssentamu.